ekole. Yo. Management mpya ekole etya. Era management cheyo. Ho, management mpya eyocha ebumbujja kitokota. Bano wetulaga tugenda kuwangula buwanguzi. Management mpya bajiita kibo management nkola ne muganda wange. Nkola ne baganda bange banji timu nene nnyo. Chovola babajiita management. Atukulembera bamuyita kibo nkola ne Jamalu nkola ne Tikibwai nkola ne Dani nkola ne Alex naye nga atukulembera bamuyita kibo. Yamani. Chao bonna bachi. Anti chechijisa management. Twava muguli omulembe abayimbi babera ne ba manager nga tebayina management. Ngabola ba TV video okolere ina management muina ba manager abangi kati no muyimbi bwatyo kuba omuntu omutasobola kwemalirira. Manager boboli wa kukwata milimu gwe kwata milimu abasobola okukola ekirala bakikoleche bakikole. Chogambo lya ita bisobola. Yali asobola naita bisuteri abisobola byonna yekka bwe buzibu bwetu kyaina wane Uganda mbofuna manager abaya gala kwekwate agambe byonna byonna bikole ki bindekere yakuba amasimu kuma TV yakwate simu z'emirimu yakunonyeza engoye yakutuvuga ku show ya DJ ekitegere kibate kisoboka muba mugino gabana akagati ne mufuna timu nga nene buli omu nakola omuntu nga alidedi omulimu nga alidedicated nga yewaye katiba kibo bachikola bakibo ya manda bache tuliko era munga tutedde atedde mu amanyi era nchimanya ali nafe omanyo obwongo obunji wamwe bakuleta ne concepts zo kwambala empale mu bulago atebyo kati byange jukira luli twali babiri feka kati nga to brainstorming akuyiya yondoza bidala ositegera ne kati buli omu abano omulimu gwe nawe ne wero woleza akondoza no gamba kangegatira mu kino Nabadde mu kivulu kya Navio saakulabyeko ng'ate oli muyimbi muno bwe muyimba hip hop. Lwaki tewazze muwerekerako? Nange kyannumye obutabeerayo bambi naye kansooke nneebaza abawagizi abamuwagidde bonna n'abawagidde eyeepikya bonna bonna kuba baali bazole yambu balwapo oba abakuba hip hop mu tebalina baki bawagizi. Ate era nange kyannemesezza nange nabadde n'ekivulu kyange wabweru w'e Kampala okitegeera kati kiraga mbu ne music waffe abantu bamukola ki? Bamuwagira baveyo mukutufu ebya osayimo munene mugambe yo munene w'ekibuga nendijjo mugambe mugambe bawulirize kuyipa ate bamutegeera nkimanyi bamutegeera bagambe yaliko kati yamani ngovude ku influencer kicho tutegekedde tukolangayo ka concert nze sibirabangako naite omanyi teri kinsanyisanga ekyo Teddy kinsanyusanga buli gwensanga kungamba concert. Kinzizaamu nnyo amaanyi mwana era ng'amazima aga Katonda kye ndiko tuli mu kipanga ne management yange empya era nga kyenzizaako wabula tuli mu kupanga twagala kusooka kubawa albumu nnyina ennyimba zange nnyingi ze njagala okuta mu ngeri ya albumu ate nga ndiko n'abaakabi bangi kati muziki gwange gunyuma nnyo mpulira njagala nkusookeyo mbawe concert tujukube yamani nawulidde kombo ina album eyo sikolanga yo album sibawanga ko nyimba zange mbuki mbuziri awo nyimba nyingi mbadde ntaka mukamu wadde bagamba kamukamu gwe muganda naye era gali awa mugega kulechi gegalu menyama kati zino nazigasi wamu nyimba nungi ndikone bayimbi bananga abalala era nja kubamba ita abaka bibona basaimu rojo ino kuba oku listening pate atenga tujite ngatujita album yamani katwesunge concert katusube management ekikwata bulungi yamani management yange kiriko era nsaba njagala kusaba kuddamu kusaba bawagizi bange temumvanga mubanange fefe busiwo mu first concert ye ndi mujibaletera mwabasinga kati nga 15 tukusange wa ku Nokia ku iPhone nze Nokia je nasokera ko kwata ate iPhone je nyina kati kati eri yambeerera wate no je nyina kati ndaba ndaba byonna mbyetaaga era ndowooza nja kusookewa Nokia gye nasookerako njivuge nga nzirawa malirizewa tekikkirizibwa mwabiganye namwe mutuleke temubiteekamu fujjo fejje tulinga tubaagalaba babiri kati ate kibe ekirala nza nyambyeko mu muziki wange bambi okitegeera ate sindi naye sina talina kye yali ankoze lwaki ate nabo tebeewalana bali nno baatukozeeko dda ssente mmwe muli eyo omwana bakazi ba kabi nnyo nkimanyi baafunye ssente baakikubye big up Shibade queen of the area and big up sindi blow.